Morgan wewetegereza Yusufu Dabada lensido ni okubona kwa ebintu. Uganda is peaceful. I look at a bigger picture era ndigezaako okukulaga olugendo weluli kutambula. Morgan, President Museveni ni NRM government ng'edda mu bukulembeze. Omalo ofuna peace kyekirako. President Museveni ni government eriwo ng'edda mu bukulembeze. Tutandika okwetegereza mu avenues ed'endawulo. Awo oli gy'ofunira ekifaananyi ekituufu. Then male tukobe nti aye bino buti tubisalire idagala. It is not all roses. Anti bano kubimu byebendo osalire idagala balikoba anti longevity is not okay. Bali kwenda isalire idagala. So bali kwenda bagemere ku isalire idagala. They have a small problem. They have a small problem. Which is a small problem? Yes. They have a small problem. We wolingira wakoboti eiwanga linekiri kulitawania olekulwa mu ntebe nekiri kulitawania. Jamali wabera li submittinga. I gave him a lot of his time. I was single saving information no, tilwa kubanga nti tibaire na byakwogera. Byali kwenda okwogera abinotinge. Aida kubanga abindiramu. Proceed. Busoga wagati wange niwe ezirata kidi nti erina ebintu byeri enuma. One, it is a general public outcry. Era government kyetaire kuina eriso nti abantu banigirizibwa mu byamata n'ebyendawulo bye bakola. So kulimu ebizibu bya Busoga n'ebirwa Mwami Dabada. Ebyoko banti government ebidi ko byenti ebidi n'ebirwa. So far tubaire ni challenges oba tuli ni challenges nti baganda baife abakozesa enanda definitely engeri gye babaire baba handlingamu tinesanusa. So fishing question the fishing question eriwo. Ekyokubiri, a section of the people oba ekikunso eky'abantu abavumbula ebikado as an economic activity nti basobola okutoola mu esente bona bali kutawaanizibwa mu nsengeka ey'ebbeeyi. Olwaleero biniina, olwaido byayika. Problem number 2. Problem number 2. Wali eyindi. Ekizibu ekindi kyetulina e Busoga wano nti mu sub-regions ed'endawulo dona wodeetegereza balina functioning public universities. Busoga bukyanga bayigalawo Busoga University n'okutuusa olunaku olwaleero lwe nasembayo okusoma mawulire nti eri abo baire basomesa mu lukuudukuudu era nga police eri ku investigatinga twenda functioning public university esobola okubanga ebaawo. Etebangawo. Now anti ovanko esobola okubanga ebaawo. Yes. Functioning public university esobola okubanga ebaawo negendereza ine kike ky'ebigambo byenkozesa. Now problem diwaireyo wetu dikaliyo but wetu batutegeire nti ebyo n'ebizibu ebiriwo. Yes. As a government ife abali mu bukulembeze kyakusala magezi kuba nti ebizibu tubinogere idagala. Era weneza okujja kuba okobye nti ebizibu ebiriwo government ebiteire ku eriiso era ebidi. Morgan okobye government ebidi tenda tutyame wano twashuminge nti government ezira maiso. The leadership in place tulina obukulembeze nga tukalina kujja wa President Museveni. Don't amena government tuidike okobye ebidi, that is enough. Waliwo obukulembeze mu byalo bye tulimu. Era babidi. Waliwo obukulembeze mu byalo bye tulimu. Buli muntu ekyalo kyavaako, buli muntu omuluka gwavaako. Wabanga waliwo kitegeeza nti kubanga abali mu bukulembeze whatever level gyoliku
That is the beginning of government. Ekibuzo kiri nti ng'ebabidi kye kirikolebwawo. Ekyo kyembaire ndi kwirako. Nakanti oluvannyuma lw'okutegeera nti ebizibu ebyo biriwo. Ekisookera ku irala obukulembeze kye buba bulina okukola. Kye bulikola kye buba bulina okukola. Sowaza kirikolebwa. Kwotinga ebigambo byange. Ekisookera ku irala obukulembeze kye buba bulina okukola. One is admitting na kuikiriza nti obubuzibu buliwo. Buli lw'otayikiriza nti buzibu buliwo kitegeeza nti oba ozira kiseera kibukolako. Ekyo nenda ali kumpuliriza kitegere weno kitegere. Admitting a problem ntandikwa ya kunogera iddagala kizibu ky'obobwe ne tosobola kunogera iddagala wazira kizibu. Ate ategere ekizibu kiriwo kyamala emyaka 15. Ebizibu babisolve babimalawo progressively. Olikwenda kunkoba oti the sugar question emaze emyaka 15 plus nti beye yebikado emyaka 15 wegotanire beye ebikado emaze emyaka giswika 30 nga eribubi ngeribubi because ezira sugar industry teba kuna authority regulating abulunje esenka prices teba kuna kiuma kya balimi so ebizibu ebyabalimi kai biswisana emyaka 3 so olikwenda kukoba nti mu myaka kubanga nze mukutegeera okwange ndidi nti beye yebikado okubanga bituuso okukubya abalimi enduulu n'ekintu ekikaali kujja mu myaka ndowooza 10 wewe okoba oti kibaire we myaka 30 plus ng'abantu bakuba enduulu aye ngaali kuba enduulu ali kuwa reference ali koba ati wale enuma twafunanga bafuniranga mu government ki olikwenda kuba oti bukyanga government yeni alemu aida tibabanga kwawo nibe yagalira mu beyi nicho olikwenda okoba kubanga they are out to cry zena jendikiriza bakati bali kutunigiriza ino mu beyi yebikado atenga wale twafunanga ayisawe no bali tunigiriza kati we bafuniranga wadi bali kubona ke beyi we bafuniranga kulia kwa government eriwo and now enda uleri nti we bafuniranga tujja kujja na mu simple economics bitugirijo kwingira we bafuniranga inflation rate over levels dali kuwansi nga wojja mu market mojo ogula ekintu ne bagula ku etani emitwalo 7 oba ofuniye kubanga omuti gwa sabuni ojja kugula 15 era oba ofuniye we bajjanga sukali bamugulanga laisi we bajjanga okugula ekitabo eky'omwani beire wandika mu isomero yalinga ya 2 ya 10 mpigano lwaki bakantu enda beyi nene they look at where they are spending choli kubawa vis-a-vis bali kufuna mu chebalina so okunigirizwa kwali weira kitegeeza nti bafunanga byona byojoleta wabanga out cry eriwo erifalinga kuchera bakati wale twafunanga ni statement jemba kote kwanga byendi kuogera ni mu mawulire wano mukolachi mu bisoma twafunanga bafunanga mu government. So what are the solutions in place? Solutions ko identifying is okay no lugudo lwembula muti balukola ku balupunta balwetegereza 10 years back. Solution the solutions government deri no kubanga it undertakes obe taking on deri kola obuti deri no kubanga it undertakes. One, Dabada tulikwenda paper concept tulikwenda onali kwa kuvuganya alikwenda kubona cyali kandi bana ekizibu kiki no yoko oti ekizibu cyo likuogerako tulichi solvingira wano tuti Mogani enkola eyobukulembeze bona solution is tidiba dabwire bulala nti bwona kuncho nti jamali yayogeire ekintu olwaido olwalero mchikozi nga jamaa akogera babesi jibabyogereira but chensobola okukukakasa nti government eri in charge nekisoka ekyokubiri before we break off nti ebizibu ebiriwo biri kunogerwa eidagala nga bwe tuli kujja okubanga tubiringa ku ngozi anti ngukobye eidagala oli kwogera oliko you know ku breaking off ninze mu parliament eriyo sugar bill Botileka mu parliament eriyo sugar bill? Yes. Enigirizo omulimi. Enigirizo omulimi. Yes. Tulina ababaka?
because that is government. Tulina ababaka sugar bill webenigiriza omulimi nga eri mu parliament buvunanizibwa obwabaka mu parliament nga bakali kugibisa bwaki ndija ku ekyokubonerako era ndowooza ojja kuguleetanga mulamwa ab'emwani bali kwenda kubanga baba majinga mu maif, that is the Ministry of Agriculture. Parliament yakoze eki? Opposition badde. Parliament yakoze eki? Opposition yademye. Speaker yakola ki? Opposition we bademye. Speaker yakola ki? Yabasindika era bali kuira for the second reading yaki? Sugar bill yebikade ezirayo. Opposition yademye. Sugar bill ezirayo. Opposition sugar bill tejigemako. Njera bakubame. Did they rise up in numbers ngawe bakikoze? So nga tukali kunenya outcome. Tunenye webiritambira kyovobona mu submission zidange ndiko banti tulina a leadership in place wetuba tuli kwogera ku bukulembeze tienda tuwudise bantu. Yusufu, who has the majority in parliament? Who has the majority in parliament? Political party. Sa weno mu NRM ina majority in parliament. What does that mean? Kitegeeza nti kubisalibwa mu parliament bayina omugongo munene ino. Bayina omugongo munene ino. Sekole bobulungi obububi. Bayina omugongo munene ino. Kati babanga bayina omugongo munene ino. Bonga ababaka. What is their say? People are viewing NRM. They are not viewing Babaka. Omubako wachi? NRM. Achikirira chi? Nibani abamusindika? No, let us be very objective and realistic. Mukuve Jamali oli kwenda kujja kuchikirira bantu ba Bukoli oineba wange na Bukalu oineba wange kubanga twawula ona igaga okuide busiki Mukuve Jamali oidye ebizibu ebiri kuluma abantu abawa abe Bukoli oli mu constituency I think ya Baka nalimu ali mu constituency ya Bukoli ekulemberwa Baka. Get a point. Mukuve Jamali okitegeire nti abantu bokubanga ewuone wange tulina abantu abali mu kibali okidi bulungi ino government eri kukoba nti abantu tubatole muki mu kibali government yachi balesenga police no eyo tutajayo tujeyo leka government yeni aremeri mu buyinza eriko banti it is a proposal because that is a proposal in leadership. It's about proposals. But it's a proposal and that is where there is room eyoku debatinga nzendete ekintu tibuli kyendeta anti kituufu abandi mwaida twagaita obwongo kati we Mukuve Jamali ng'okoba era ng'olemererwa okwemerera okwogera ensonga edda abantu bo ng'okoba oti nze gundi olaako byati si abantu bange ensonga tijja kugyogera ku therefore Morgan nga ndi kuwunzika ensonga eno nga nkaali kujja ku government NRM etali NRM ababaka betulina mu parliament primarily bachiikirira abantu babasindika mu bukulembeze kati iwe wona alingirira omubaka ng'alemereirwa okubanga adefendinga ensonga eri kuluma omuntu omubaka at the floor of parliament iwe okiringirira oti NRM disi mubaka individual alina abantu bachiikirira era buvunaanizibwa bwe obw'okubanga ajja maiso so therefore as a leadership eri kugaba platforms edo kunogera idagala ebizibu ebiriwo. Do you think omubaka ina powers overturning a government change? Omubaka ina powers editesa mu parliament n'okukunga mu parliament okusobola okubanga babisa ekintu kyonna. Wali mu Uganda 2021 mu Gwokutaano mu kaluka bwa speaker banzala mu no wali mu Uganda. Of course nali. Oyinza okubanga wazalibwa nga oli kuliya oba of course nali mu Uganda se. Bas oba wali mu. Tola yensonga yonkukobere. President yavayo yakoba. Nti banna nalambeire leti nga nina candidate gwendi kwenda abitemu. Okitegere bitindi kwenda kuba ababaka babanga nabalina okutegeera. Musango bakola ekintu. Musango president okuba ni candidate gwayenda. Is there independence? Because the head of executive. Is there independence then? The head of executive. Mu government chi. Influence. Mu government chi. Mu government chi.
ndiko olese ekibuuzo the head of executive mu government so is parliament an organ of NRM under which multi-party system president chairman w'ekibiina ekya NRM abaire n'endowooza nti ndi kwenda gundi abitemu kubanga wa kibiina kyange musango kyogwo